Chiba cha muwendo nyo bobanga jolie yo mukwano gwangengu otugoberera. Webale okukkiriza okulaba nti olutimbe olwa KSO bwoti oluwadde amatugo n'amaaso n'okkiriza okubanga okikola omulundi omulala okutambulira mu kaseera ka waaka. Leka n'omwana wattu tumale okubanga twolekera okutunuulira ensonga endala nga bwe zongedde okubanga lwakiri zifubutukako okuvaako wali eri mu bitundu by'amawanga eby'enjawulo. Naye nga kati njala kutwalako munda mu ggwanga mukwano gwange eri ya Ukraine. Njala kutwala mu nsi ya Ukraine tumale okubanga tufuna message eya musajja mukulu amanyiddwa nga Sergei Shoigu. Sergei Shoigu nga ye defense minister w'eggwanga lya Russia avuddeyo n'atusigira ekifaananyi ku mbeera y'eddwaniro nga bwe lifaanana. Atuuse okubanga atubuulira ekiri mu majaga eggwanga lya Ukraine. Ono n'agamba nti asaasira n'ese kusaasira yenna embeera eyeriwo, embeera emaze okubanga etegerekeseeko eri mu ggwanga erya Ukraine, engeri abantu amagye okusingira ddala mukwano gwange abajaasi ab'eggwanga lya Ukraine abaduumirwa obuduumirwa ne bamaliriza nga babuwe bwe batyo nno balugulamu obulamu. Mu kaseera kano eri mukwano gwange wenna atugoberera, njagala nkutegeeze embeera, njagala nkutegeeze nti okusinda ku Sergei Shoigu atugamba nti ekituufu kiri nti Ukraine eri bubi. Amajaga eggwanga lya Ukraine gafiiriddwa, lwakiri mukwano gwange gwe atugoberera abasirikale banji ne bafiirwa n'ebyokulwanyisa bingi. Batugamba nti ebimotoka ebirwanyi ebiwererako ddala mukwano gwange abasajja ab'eggwanga lya Ukraine babifiiriddwa. Nti ebikwekweto ebyatandika ng'ennaku z'omwezi nnyo omwezi ogw'omukaaga gye butuukidde leero nga bireetedde bannaffe ab'eggwanga mukwano gwange erya Ukraine okubanga babyasimulanga bugolo. Lwakiri batugamba assorted combat vehicles 15 ebyo nno bibeera bimotoka birwanye, n'ebikumi n'ebikumi ebyazitanka batugamba ebyo nabyo n'omusajja ow'eggwanga lya Ukraine abifiiriddwa. Yawula kye tuyita combat vehicles wamu ne tanka ne combat vehicles nazo za njawulo. Kati ziri tubala ebimotoka ebirwanye 15 ne tugattako tanka ziri mu 10 na 10. Shoigu defense minister w'eggwanga erya Russia agamba nti Ukraine weewaawo ebadde ekyagenda mu maaso n'okwegezaamu kwo mu kulumbagana lumbagana Russian positions mu bitundu eby'eddwaniro. Wabula kati musajja mukulu atunyonyodde olunaku olw'ebbalaza abadde sebo mu meeting nga ali ne musajja mukulu Vladimir Putin. Naye nga meeting eno sebo ebadde ku TV bulambalamba ne batuuka okubanga batunyonyola ekiri mu ggwanga erya Ukraine. Kati abasajja batugamba the continuous push by Kiev has been countered by Russia's active defense and counterattacks. Ennumba ezo Ukraine zekyagezaako okubanga ekulu olwaleero n'eyagala erumbe. Abasajja ab'eggwanga lya Russia basobodde okubanga baziremesezza era nti amagye gano ag'eggwanga lya Ukraine galemereddwa to make any significant gains anywhere. Tebakulimba nti waliwo ekifo kyonna oba ekitundu kyonna Ukraine kyesobodde okubanga bweto efunamuuko ku vaibo eno yonna yonna tubalemesezza. Bwatu Sergei Shoigu bw'atunyonnyola kati batugamba nti mu biseera bino ebyatutuuka okwogera ku biki Ukraine byefiiriddwa bingi. Batugamba Ukraine byefiiriddwa mukwano gwange bingi ddala omuli ebikumi n'ebikumi byazettanka, ebimotoka ebirwanyi, abajaasi banji abaluguzeemu obulamu. Katukozese ebigambo bya Sergei Shoigu. Omugagga atugamba the situation looks stable, solid, the troops acting very professionally, exhibit heroism at many locations, displaying confidence not to only hold their positions but to continue the realization of the plan who had outlined. Amagye gaffe gongedde okuba nti gatonda w'embeera kati okulaba nti olutabaalo terukyatiisa. Ukraine tekyayina wonna weyina vibe ogamba nti egezaako okuba nti ekangakanga amagye gaffe, ekyo tekiriiwo. Era kati abaana bongedde okwolesa obukugu, bongedde okweyambisa nate mukwano gwange kye bayita obuzira mu bitundu ebisinga obungi kati eby'eggwanga lya Ukraine. Era kati nga balabira ddala ensolo ku kizigo kweri abasajja tugenda kwongera okubanga tubanyiga emba. Sergei Shoigu agamba ebibuga bingi
kakati mu buvanjo bw'eggwanga lya Ukraine ebyo byonga gye butuukidde olunaku olwaleero balabira ddala nga abasajja bana b'eggwanga erya Ukraine abatuuse okubanga babiwandagala wasinzidde okutubuulira ekitambula kati mu gutundu ogw'ekupiyanski n'agamba nti saidi eyo n'ekitundu ekimanyiddwa nga kye avudivuka eyo Ukraine erina kubanga ewanika bweneeba tewanise ng'obudde bukyali egenda fiirwa ekitundu ekyo ate efiirwe n'amagye gaayo ebitundu gamba nga avudivuka bino nno abasajja bakulu batubuulidde nti kati eky'okubyebungulula gwe mulimu gwe batandise okubanga babakana nagwo omanyi kye bayita okwebungulula nga mukubye emmundu okumala ebbanga mwagala kuwamba kibuga Kampala mu 86 ne mujja nga musemberera semberera ekibuga omuduyi n'agezaako okubalemesa naye nammwe ne musigala nga mukyalemeddeko kati tayimu etuuka ekibuga Kampala ne mukyebungulula ng'amajje agamu agaabayekera gali mu bitundu gamba nga ebyebusega agamu gali side wali eri e Makindye agamu golekedde ebitundu gaba waliwo agali ku Gayaza Road olwo kitegeeza mugezaako okwebungulula ekibuga kati kyekyo kye batugamba ne mu bitundu gamba nga Kupiansky nti amajje ag'eggwanga erya Russia gye buli olwaleero gatandise ku nteekateeka ey'ebungulula ekibuga ekyo nno kitegeeza ki nti ebitundu ebirala ebibeera kugamba byetoolodde Kupiansky muba mumaze okubanga ebisinga mu biwambye kati nga mutunuulidde ekibuga kyennyini tuyinza kubanga kyo tugenda kubanga tukitwala tutya kakati ekeufube gw'owulire oyo mukwano gwange abasajja gwe batuuse okubanga babakana naye okusala amagezi balabe butya bwe bayinza okubanga lwakiri ekifo ekyo bayinza okubanga mukwano gwange bakitwala era kati batubuulidde nti amajja ag'eggwanga lya Ukraine gabadde gagezaako okudefendinga Kupiansky n'ebitundu ebimwetoolodde kati okujjako okuwulira obusammambiro bw'amagye ga Zelensky naye abasinga obungi kawukola tondeka nnyuma era abasinga obungi bamaze okubanga bayitiddwa okuvayo mu ddwaniro gye zivugira mukwano gwange ebitaggwa basobole okubanga lwakiri bagenda mu bitundu gye bayinza okubanga tebajja kufunira munnange ate obuulyawo obuzibu obw'amaanyi kati akaseera kano ke tulimu njagala nkubugambe okusira ku musajja mukulu Sergei Shoigu nti ebitundu ebina Russia bye yasobola okubanga etwala ng'eyita mu kalulu anti twogera ku Luhansky Donetskiza Polizizia bitundu Kalisoni abasajja batugambye ab'eggwanga lya Russia nga bakulembeddwamu Defense Minister Sergei Shoigu nti balwana bwezingirire okulaba engeri gye basobola okubanga basala amagezi kati buli kanyomero konna akali mu bitundu ebyo batwala baberenga abasirikale ba Zelensky bakafuluma bwe kiba nti waliwo amagye ga Ukraine agakyalemedde mu butundu obumu nti kati omulimu ogulu gwa kubafuntula bufuntuzi nga bw'otegedde ebitundu mukwano gwange bye Avdivka ebitundu Kupiansky ebiri side wali mu Luhansky kati baagala okubafulumya ebyo ebitundu wayimala okubanga biwambiddwa Russia n'ebyeddiza olwo kiba kitegeeza kye bayita a complete liberation Russia ekiyita kugamba kununula tujja kubanga tununudde ebitundu ebyo nga tuwakyali yenna ayinza okuddamu okubanga aleeta amababba z'ensonga n'ezowulira mukwano gwange ezifaako mu ddwaniro wali munda mu ggwanga erimanyiddwa nga mukwano gwange erya Ukraine emmundu gyekyayongedde okubanga eseke ebbukira ebitali bya bulijjo abasajja bongedde okubanga bwe batyo nno mukwano gwange abalwana nnyo kale embeera bwetu bweri gye butuukidde leero nga bakugamba Ukraine kasookedde etandika ebikwekwetuva omwange yakafiirwa abajaasi abasoba 9,000 9,000 bakugamba omwo mulimu n'abo abakoseddwa nga tebakyayinza kubanga badda mu lutabaalo kale ate oba ne bwe kibanga baagala nnyo yeeyo nno embeera mukwano gwange gwe omulungi akyatambudde n'olutimbe KSO nkweyanziza nnyo okuba nti okyali naffe nate mu kiseera kino kyennyini.